nasoka bwama kutaka na atandika labe chetere musamba gwenyini kutambulira mukadeya chongo chitadde bali waluwa musamba kutambula nga kadeya omusamba kadeya gugu bomba webali ogane ya waita getu luda kadeya mwene ngoberera mangu omusamba gone kutandika tunulira labe ntambula yo musambwa kuna jagu goba na yenge ntambula yayo gwenyini tosobola kutambula nga gwo musambwa guze munyivu omusamba guze munyivu ne filimu yino wai labe chizibu labe omusambwa kadeya mother fortune baguyita mother fortune kubagwe gugaba neri nyali agoli elyo lya kugaba wabula gulingo gugabulula guguno labe ntambula ono agugoba mitala gwa mutambuza ne gumuduse mitala ku mitala guguno kakati nogenda okwetegereza omwana ono nga amaze okubuulirirwa mukwano gwe mama nyaba wadde wali wa mutemu wale bagiyita vulugu labe chadirira omwana omutona wabulenzi ngali okagoba mwanyina jangu tulabe yakagoma ata abakazi ab'embuto kino ekikola kyayina kubeera oba kyakukanya naye ate ndaba kati kizeemu embiri golabyo omwana kye yakola omulenzi omwana omulenzi kye yakola gwe okola ki kumbe kati ate ye sandula bwe yajja kati oli nayuza sandula bwe yajja ekyo tolina bwekimunyumiza mba badde okikolera ye laba ekikumi wabaawo nno okumenya naye kuno si kumenya omwana oyinza omuzaala obuzibu awo nasooka akoyeramu wano kati ate olubuto ne lumulega kati waliwo yamulaba kwata oluyi tombuzaabuza laba obukyayi bulijjo wano ngamba simanyi oyagala busala bwa mabeere saabukuwa wabumpa omwana aliwa simanyi omwana aliwa olubuto luliwa nyini tukakalukana nodira olubuto olufunye ate olugjemu tereera kugulu abanga akyusa akizolo tunulira ojja kumpa omwana wange odduka omwana wange wamutunze bamukuwaddemu sente jangu omusamba guguno gwatuzadde omusamba yakobo omusamba ne gumuyita yakobo oyo gwotulugunya yenze nina omwana wo naye sigenda kukuwa mwana mpozi nga nansi akoze kyenamugamba akole ne muganda we wani biki byogerako era otwagaza ani wulira namukyala wajja kubikugamba oli asibye enviiri ziizo ng'omugamba ate bakuyita ani kituufu omwana wa mukwano gwe atuuse okuzaalibwa era ngenda kumumugyamu kyokka ggwe gw'ogenda okumuleeta we mwagala kale nyawo omusamba kyegwakola gwakozesa amaanyi gaagwo kozesa amaanyi gaagwo ne gukyusa ono mukazi watu n'atandika okulumwa laba waatandika okusindika omwana gwamugyamu omwana omusamba gumugyemu omwana ng'ekigendera ky'omusamba okumugyamu omwana negumu lengera bwasindika okugyamu omwana nga tamanyi emisamba giba n'amaanyi ekituufu gyoyo mugisaba gibawa naye mujjukire essaawa y'okusasula kuba teri agabira bwereere naye weewunya omuntu omwagaba
mubunene bwe na just go kuba mweto waze kyosa surayo omwana bamuzala omwana bamuzala omusamba ne gumulaga ekyokkula ono naye ng'entegera ya teriiwo yatuuse bulungi ku mbuga omusamba gye gwamugamba okutwala tunulira Gogwa abera ngendo mukinya gweberera ngeyo gweberera ngendo mukinya galeta mwana gatuza mwana wano Kwa nange byonna ono gye yava Mula bikamuza nyana buzanyi Ono gye yava Jacobo Jacobo tachikola Kwa yabala kumanyira We mwata niso kusiru wala wano Kwa siru Nembo kutezija kula afunye jambia Bantu haba siru siru ungabano Umana wangaliwa Abanja Amanyige gagenda manji Yekono jomzambu Kumba mwana ba mugabye misa muga baba na mchi owani ge mwagabye misambwa gwenawe Nathan stuka mangu muke muyitewo yabagamba bagende bakigende ko ngozo musamba chikubaragi mugire mukolecho musamba chegwabagambye nze mfuno omwana wange nagana ne gutandika mu Nancy Una agani? Nancy! Nancy agana! Nancy! Nancy! Laba film aliwano watu sedda ongangalachi kwe chinu kwanya nyom oliwano ganyo kola jena gambia si sobola tune family mugenda kusana oku etandise Nathan etandise film etandise Nathan etandise buto Etandise buta Kakat Mujema Mujema Nathani Wulira Mulira Kwe Ojema musambo kufuma Kadi omuchuku yu wawulire enduru. Nansi! Omuchuku yu wawulire enduru. Bas. Aba nyingira mlimoti. Owulira kafirimbi matu. Owulira kafirimbi. Gumulibubi. Kadi kumbe bulugo gujjamu wali guba gukujjamu omoyera guina je gutwala Ona uli akafini mi kabadde matuka vudde matuka genze munkona Tugene maso Kumbe omusamba guno guli ne mbuga yagwo Ono che yakola nga ajja ku mbuga Ha Ulide ne gusoka guyitawo Wali wagu kute kumutima Kumbo na agude kumbuga ya agwa Misamba jinono jifu Nene gutandiko kaba Gugu wagu ogono
Efirimegena maso. Ono che yakola kumbo musamba ku mutima gwagwa. Tuchola. Wey. Oyagala kunkola ki? Kumbe guina dole mwe guyimiride.